kuweesiba ebbiri. Program weesiba ebbiri masks. Doza bategeeza masks twesiba ebbiri batulaba mwenna bannange basebo ne bannyabo balamusizza nnyo. Twebaza Katonda akyatukuumye ffe abaliwo. Tusaasira abafiiriddwa abammwe kubanga bangi. Tusaasira abalwadde n'abalwazizza kubanga ebiseera bya kulwala na kulwaza. Tusaba Katonda ayongere okuyimirirawo naffe ate naffe twongere okumwekwasa. Embeera ogisanze otya ey'omuggalo nnaku ndala zino ze tulimu honorable? Well, embeera y'omuggalo nzibu ate omusajja w'emyaka gyange okubeera nga ntudde ku lubalaza ku ssaawa eno n'otuuka wano ku ssaawa 4 n'onsangawo nga wendi siri bize. Well, embeera si nnungi tesanyusa. Tufuba okukola bye tusobola okukola mu kiseera kino wandyagadde nnyo obikole nga ne ssente ozirina ezibikola kuba kati ate obudde obuyina naye ssente ezibikola teziriiwo. So embeera ey'omuggalo tebeera nnyangu naye Mukama atuwadde obugabirizi okubeera abalamu n'okubaako bye tusobola okukola. Naye kino ekiseera eky'okubeera nga twekukuma twabibuuliranga eyo Buyudaaya nti baba bagenda kukuba ne bayingira bankers wansi ne beekweka. Naye kati ffenna okudduka emisindo gamba nti kati twekukumye. Buli lw'oteekako essimu n'osangako ababika abantu b'omanyi n'abantu b'olaba n'ababoyaana olw'okufiirwa abaabwe n'okulwaza abaabwe abeetaaga obuyambi ng'ate tosobola. Obulumi bungi era ekyo kikozza. Embeera nga gavumenti gyekuttemu ekimbe ekya COVID-19 mu ggwanga Uganda ye nnambulukufu era yeesaanidde okukwatamu pandemics nga bwe ziti? Ebimu ye ebimu nedda. Kisooka ekyokututeeka ku muggalo kyali tekyewalika naye ekiseera ky'otuteeka ku muggalo bannaffe baatomera. Ekyokubiri waliwo ekiseera ekyaliwo nga tusobola n'okwewala omuggalo bannaffe ne bakikwata bubi. Okugeza variant eno gye batugamba embi eyava e India could be avoided. Ekisooka twali twamala dde okumanya nti kye bayita covid gyekiri. Tebagamba ne covid yajja takonkonye wano, yajja akonkonye generally speaking kubanga twamuwulira nti China kitabuse, netuwulira nti Italy kitabuse, netuwulira nti egindi kitabuse naye ne tutakozesa bwangu kusobola kumutaayiza kuyingira nsalo kubanga twandibadde tusobola abantu okubakebera nga tebannaba kuyingira ku bisaawe ne tubakuteeka mu quarantine. Kati eyo weeve yasooka naye ne bwe twaggalawo twasigala tukkiriza ab'emmotoka okuyingira nga tetubakebedde. Era pulezidenti bwe bamubuuza n'agamba nti abo bagenda ne bakwatagana ne basisinkana n'abo bano abakyala be bayita banneekolera gyange nti abakwatagana n'abo ab'emmotoka basiru. Naye kati omusiru ate asiiga omugezi. Ekyo kimu. Ye ani yamugamba nti Katonda bwe yali atonda yatonda bagezi bokka. N'abo boyita abasiru Katonda yabatondera mu nsi eno. Abalala ennaku gye bayitamu gwe gibatuusizzaako gwe nga gavumenti embi gwe ng'omukulembeze omubi. So kakati bwe tujja ku variant ey'okubiri twagiwulira nti eri India. Bannaffe abava e India ntegeera bulungi sigambye Bayindi naye abava e India abantu ab'enjawulo ne bayingiranga mu ggwanga ng'ekisaawe kiggule nga tetubakebedde tetubaazizza. Era bwe twali tuwulira ku isooka ladda covid ono weeve ey'okubiri okuyingira mu community yayita mu masomero okusinga era yayita mu masomero agalimu abaana abava e Buyindi oba bakadde baabwe bagenda e Buyindi ne tutandika okuwulira nga bituusaawo. So awo wenyini gavumenti we yasooka okumesingirawo. Mess ey'okubiri era nga kino kikolebwa gavumenti ya Museveni ne Nabbanja si balala kwe kuggala eggwanga nga tolina welfare plan.
ng'okimanyi nti waliwo abantu abagenda ne baweereza akatogo mu katale ng'era lwatakaweereza talya n'abaana be n'oggalawo eggwanga nga tolina nteekateeka yakulaba bantu abo bano banvuga takisi n'abalala bagwa mu kkowa eryo ogawagambye mbagaddewo nogaa naye nti obutale ng'owino busigale nga bugguddewo naye ababugulamu we basanga mu kibuga lwatambula obugendamu n'obakuba emiggo yes okupapa kitegeerekeka naye abakulembeze tebalina right epapa abakulembeze babeera bantu bagezi abawaayo obudde ne balowooza ku kye bagenda okukola. Ekizibu kya Museveni ne gavumenti ye kwe kusooka okukola ate oluvannyuma ne balowooza. Ensi ensonyiwa okumuyita Museveni bw'oba osalako mu speech n'ekirala naye yeesibye nnyo mu bukulembeze bw'emyaka gyaffe kati mulaba ng'omukuffe ng'ow'emyaka gyange. N'olwekyo bano bakusooka kukola oluvannyuma ne balowooza. Kati oyinza okulaba engeri gye bapapamu ogamba nti tugenda gaba emitwalo 10,000 n'obabuuza kati ye mwasinziira ku kibalo ki? What calculation did you have in mind? Kibalina okusooka okukola nga tonnaggalawo era bandigenza okuggalawo beppa nga bwe bagamba nti zigenda kuyita ku mobile money nga buli munnayuganda amaze ozifunako. Ate era singa baali nga bamanyi ku kye bakola, by the way zisandifuddeyo nakugamba nti buli muntu kabeera omugagga salimusale tumuteredde emitwalo 10 ku WhatsApp ezibanga ddala sente ezo zokkola lwansonga bw'ozimuteera ku mobile money bw'ozimuteera ku mobile money oba ziridde nga ddala abadde tazeetaaga ekisooka balidde nnyingi zibateetaaga ekyo kisooka. Ekyokubiri era abantu bemuyita abagagga mu bitundu ate batuukirirwa abo bebugamba nti tebeesobola babayambe n'olwekyo era 10 ziddayo. But besides that, why would you even waste money that way? Nze ndowooza bw'oba okoze welfare plan ennungi n'ogamba abantu kubanga bwo obulwadde n'ebyalo bwabadde bwatuuka n'ogamba abantu okutandika nnaku z'omwezi bweziti nzigalawo atereka akawunga katereke akeewola keewole adde ewammwe nti ye bw'omala ekyo sente zino z'okwata okubawa ziteeke mu malwaliro ye wali abasinga okuba obubi abalumwa enjala we bali. Ate tubalaba ffe tuli mu kinyusi ekyabo mu bantu ekinyusi kyabo gavumenti beeyavuwazza okumala emyaka 35 mwe tuli era ng'enjala ebaluma webalaba n'onuulira n'okaaba ng'oluusi tolina ky'onoobayambisa. Naye obuzibu obusinga okubeera mu malwaliro kwata ssente oteeke mu malwaliro gavumenti n'ag'obwa nannyini kubanga aga gavumenti baagaddukamu dda agasinga bungi ye ate gali ameka. Bubuuza amalwaliro ga gavumenti agasobola okujjanjaba covid literally tegaliiwo. Mu Kampala n'emiriraano olina ag'e Kampala ndowooza mpulira Naggulu Kawempe simanyi bakirudde bajjanjaba Mulago eriddiridde Entebbe grade B kubanga grade A baagibba compound kyefuuka compound ya mugagga litwaliro ne balitira ddala ne facilities ezaali mu byonna ne bagamba muzungu yalizimba yali tategeera. Kakati awo eddwaliro eriddako bw'oba okutte ku lino ondowooza olisanga Masaka eriddako olisanga Mbarara awo wakati tewaliiwo ddala. Health centers 3 ne 4 tezirina kyezikola tezisobola kebera tezisobola kujjanjaba capacity tezirina. Eyo nayo mess eya gavumenti eno ey'omusanvu. Bw'ova ku ekyo another mess abamaze okujjanjabwa oba be mutandise okukujjanjaba mubayisa mutya? Nali ndi ku WhatsApp nendaba muntu yali alaja nagamba banne eno tuli eno naye tufa enjala nti ng'obulwadde tebunnatutta enjala egenda tutta. Kaakati bannaffe abasawo gye bali
tubebaza nnyo bakola omulimu munene nnyo naye tebali motivated. Omuntu agenda ku front line nga tomuwadde byakulwanyisa ng'alina kweyiiya nga tomuwadde na kasente ekaaleke nga bateredde ze mubasuubiza temuzibawadde temubongeza n'ensako y'okwewaayo temugibawadde abafudde tetunnaba kulabawo wadde plan yona compensation plan at all. Ati omotivating otya omusawo omulala nti agende ku front line. Nali ndaba mwenyinazo Dr. Dana Atwine ng'alaaja n'ayita bannanga basawo balala mwenna abadde gyewandiise reserve force mujje mutuyambe ekintu kitabuse anoonya ba volunteers nga balabika ekikwetaaza ba volunteers kubanga babaddeyo bangi bafudde. I think in the last 1 month we have lost 14 doctors. We lose health workers ababeera baddeeko bakuba miggo. Nalaba omukyala nnaasi alaaja nakati amatuba gakubye bagasiza yasizza tetumanyi kiri munda. Gavumenti eyamukuba gavumenti gy'akolera emulesa awaka afiirewo. And you say you're motivating people. Abalwadde bwe tuwulira stories eziriyo bali bubi bayisibwa bubi. Why? Because abasawo tebayambiddwa. Kati abalala abali mu community basalawo basigale eno babutusiige. Abamu abasawo bakibateekako mu abali mu lukiiko lw'eggwanga olukulu nti embalirira bamukola appropriation mukomekereza nga mubeerabidde mubasudde ettale kumpi buli financial year. Kino kiso kya mbuzi. Kiso kya mbuzi kyennyini kirekerera omussi si mulala M7. Njagala bati ebyobulamu ffe twalwana ne tugyongeza. Bwe baleeta bajeti y'ebyenjigiriza nga bagisazeeko ffe twalwana ne tugyongeza. Bwe baleeta bajeti y'ekitongole ekiramuzi nga bagisaze ffe twalwana ne tugyongeza. Mutulanga bwereere bataka. Era singa tetwaliwo nammwe abasawo singa mwafadda naffe singa twafadde. Kubanga munnammwe tabaliiko. Also describing otya council embeera ya COVID-19 mu Uganda ne government. Before that, Minister of Finance yani himself. So yeah, to your president. Fe budget gyaleeta gye tugenda nayo. Ekirala tamanyi Museveni tamanyi economics. Tamanyi na sente gye ziva mu bantu. Tamanyi kuŋŋaanya musolo. Yalowooza nti okuŋŋaanya omusolo kwe kubinika abantu omusolo omungi kwe kubakuba emiggo. No. In fact, modern economics omusolo gusale ogukuŋŋaanye mu bantu bangi. Ekyokubiri bw'ogusala you increase productivity and production. Ebyo ye tabimanyi kubanga economics yasembayo omusolo mu gyankaaga ate yamugwa. Teyamuyita. So kabeera ono ali practical tamumanyi, kabeera omusome tamumanyi. Yamugwa. Ngenda ne mulaba awoga akutte ennoni yeebonga ku lubaawo mbu awandiika asomesa economics nenzijjako TV nenga kati yamugwa amusomese nze. So president mulaba nga asomesa economics tobiraba ebyo. Mulaba nga ali abuzaabuza abantu. Tamanyi economics yamugwa. Era singa yali nga amanyi economics omusolo yandibadde akuŋŋaanya mungi nnyo ogusala n'osikiriza abantu okuinvestinga ne bainvestinga n'obaga okuŋŋaanya wanene. Ekyo kisooka. Ekyokubiri tokkiriza bagobba. Ye yennyini yawandiisa kampani ye yaddanze nebba omusolo eyali agibanja omusolo n'amugoba n'omugoba. Yes, waliwo omukwano gwaffe Professor Bakibinga ng'ali mu URA yawabira ddanze okukola kyokulya omusolo okubba omusolo n'omugoba. So Museveni does not mean well for this country. I can tell you without fear of contradiction or even repercussion, Museveni is a big liability to this country. Osobola obiisa gwomanyi ninze ekugulira. He is a big liability. Njagala otunuulire budget gye twamutaddeko nga ye ng'omuntu. Buli abagenda okumusisinkana kababeere ba minisita kababeere bano betuwulira abagenda nga bakukuta mbu basooka kukebera COVID. Ba minisita batuula buli wiiki naye bw'oba tonnagenda osooka kukebera COVID. Lwaki? Ye tomusiiga. Beera eno ffe tusiige. Kitono nnyo ku ssente abantu ze baasonda, ku ssente ze twamuwa, ku ssente ze yajja mu ggwanika ly'eggwanga. Abantu bonna bakebere. Tutekinge precautions nga tuzitwala n'abantu abalamu. Naye yazitwala precautions zikobola ku ye.
buba dalaba juzi bwe twali nga tugenda okulonda speaker olwokuba yali ajja kujja okubeerawo nga tulina okukeberwa era abantu results ezaali zitannadda tebabakkiriza kuyingira era nze gwe gwasembayo kugenda kyobola ne ku budget naga siina budde bwakwonoonerakuoyo ekisooka ffe batukebera netugenda nga tuli balamu ye tebamukebedde ye tebatuwaako ku results ze naffe tubeere sure nti munnaffe gwe tugenda okusinkana mulamu naffe tajja tusiiga so eggwanga lino alikostinga kinene nnyo so much kwata sente we are not at war ezo z'okukusiza eyo mu classified ennyonyi z'ogula olwaleero tezirina mulimu zipaakinze zikaddiyidde wali owulidde wakiri wasalawo zigula zikozeseeko baako gw'olumba tutegeere nti no munnaffe muzira batugambanga nti omuntu bw'aba talina kyakukola wakiri akyusa eddirisa n'alijjawo n'alizza wali wakiri baako guweyiikiriza naye zipaakinze abantu bafa mu malwaliro toyamba amalwaliro ga private gakyajinga kinene nnyo nakalema n'avaayo mukazi wattu n'agenda nga yeewuuba amalwaliro ga private ogenze gakolako ki wali ogawadde ki awo nyino njagala okujja yes honorable ku nsonga legal affairs very good Dr. Diana Atwine PS wa Ministry y'ebyobulamu ne munnamateeka bavudde waliwo abavuddeyo ne batwala omusango ku kooti abawabira Attorney General ne Minister okugamba nti webeera nga private hospitals charging exorbitant fares eri bannansi abaga okujjanjaba ekimbe kyagaba balina COVID-19 naye tutegeeza nti balina ngeri yonna gyosobola kubeera nga kyo bakicontrollinga kubanga these are private hospitals legally government ne ministry bali ku kituufu oba the government eina omukisa making a private hospitals empty and dry. You can dissuade citizens nimbaga no gendayo ngatemba kubye migo mulongose malwaliro ga government mutuwe facilities ne services zetwetaaga zetunoonyeri teri ayagala kugenda mu private hospital oba healthcare system kutunda kibanja kye naye lwakuba government has failed us etulemeseza etusuddewo kankubuuze ng'obadde gwe nga bakugaye waliwo eddwaliro lya gavumenti lye bagamba eyo bw'ogendeyo oba ogenze kufa ate nga si kituufu naye kubanga abagendayo bafa ekisooka bagendayo bayidde ekibatuusa okugendayo nga bayidde health center 3 health center 4 tezikola ziri empty teri ddagala teri ki teri bikozesebwa abasawo musawo kukwatako nakaddala mu kiseera kino nga bakuteebereza okuba ne covid yeetaaga protective gear they are not there bafa kati abantu ne babeera nti basigazza private facilities it is fully expensive kyekyo ekyakulema gwe gavumenti mu ddwaliro erya bwannannyini teri musawo akwata ku mulwadde wabula nga ali protected bulungi that protective gear bagigula gwe yakulema okugula kati ugamba yagigula nti agikozeseze bwereere nalabye Uganda nga ekiro Dr. Lulume bayigandooza kye yatugambye kyekimu ku byannoma edda obubenje bugwawo abantu balwala ne baddukira mu malwaliro ag'obwannannyini ne gabayambako first aid kale katukuweereza emulago niyo omuntu azza afa bleeding omukono gumenyese balina omusiba biki ebyo bye bakozesezza oluusi talina ssente olumu azirina aziremedde kubanga muwongeddeyo amalwaliro gano gabigwayo gafiirwa nga tebasasudde kuba tojja kukwata muntu a bleeding omukono gumenyese nomugaa tojja genda sijja kuwongerayo paka ng'onsasudde no so gavumenti eddemu etuule ku mmeeza ekisooka efuneyo ku bantu abagezi baveeyo ne police amalwaliro aga private tugalamula tutya tusobola okuteekawo nti bino bijja kukomanga sente ziteekwa kukoma bwe ziti teri ddwaliro lisussa sente bwe ziti naye bw'oba okukola ekyo oteekwa okugayambako mu bye gakozesa kubanga gajjanjaba bantu bo abagenzeeyo kuba gwe olemereddwa
So bino Museveni ave mu kwekangabiriza. Bino bye nalaba yombesa Diana Atwine ne munnange Ruth Aceng. Mbwe yabagamba mukole buti bed capacity ya bitanda 4,200. Njagala mubuuze ye Minister wa Finance. Yabawaako ku ssente ez'okubikola. Yabatabikola. Bwe kiba nga kiri bwe kityo. Kiki ekibagaana okubeera ekitalya? Nga yabawa ssente ya bitanda 4,200 ne bagula ebitanda 600. Lwaki Museveni taggalira abantu abo okuggyako kuba nti abalinako oluganda? If he is not an accomplice, njagala akwate buli muntu gwe yawa ssente okukola kino nekitakola. Nze simanyi oba ssente ezo bazibba. Era tulinze mu Parliament Auditor General tuwe report ejja kujja mu bukiiko bwaffe. Ebyakamwesi twabiwulirawo naleka abamu balina neza apartments ezakagwe najjere inategeeza nti abamu ba ministry yabyabulamu tutegeera tutya nti byebu. Sisobola kumanya kaninde report. Era namwe bwino gwe mwina mu mutwe. Muleke kubeera ngeyo ne bwino ne musirikira ate ne mugate tukola. Waliwo reports za tufunyeeko nga ziyite manju. Zijja tuyamba nnyo bye tugenda. N'ebyo byonna postmortem. Mwina government etasobola ku monitoringa wakati fe parliament bijja luvannyuma. Ni executive gwe mulimu gwayo. Ekisooka wazi yagaba yalonda government y'abavubi. Yes. Yalonda government y'abavubi abatasobola na kusoma report. Ekyokubiri ye yennyini ng'omuntu musajja mukadde takyasobola kutuula ku mmeeza kumala ssaawa 2-3 ng'asoma. He doesn't have that capacity. Ate kyabuntu. Era nange ku myaka gye nja kuba sikisobola. Owulidde byatasobola nange ku myaka gye nnyinza okuba sibisobola. Naye kizibu ttima. Nti oba sibisobola n'ababisobola sijja bakkiriza kutuulawo. Kimanya kubuuza nti description y'embeera eno, so in brief lino ttima lyennyini. Museveni muntu wa ttima. Kwegamba noba nga tosobola kusaasira ggwanga eririmu abantu ab'emyaka gy'abaana bo n'abazzukulu. Noga nti kandiviire ndikwasa omuntu alina amaanyi akyasobola. Museveni ng'omuntu wa ttima. Batugamba nti eyo nga bakyasoma bakola debating club. Ne bagenda mu kalulu n'omugenzi Elia Kategaya. Kategaya n'awangula obwa chairman wa debating club. Museveni n'amobilizinga banne bagiveemu ne bakola history club. Ye wa ttima talina muntu gwayagaliza. It's about him. Webeera mmere alina kutuula ku lujjuliro gwe n'akuwa obukunkumuka. Owulidde bw'akuwa ekitole aba akulangira nnyo kubanga alaba akukoledde kinene. So nze ndowooza tuddeeyo tumanye wa we twabulira. Kati kobe mu kitundu ekyokubitonayo. Tukwaniriza kuweesiba 2.